kino kyekiraamo kya Naŋŋanga nga ategeeza lino ly'eddaame lyange yalyogera ddaame naye nga kiba kiraamo yakikola ennaku z'omwezi 22 ogw'omusanvu 28 nga nkoze ekiraamo kino nga ndi mulamu bulungi nga ntegeera bulungi siwaliriziddwa era sikakiddwa. Butereevu nkwaniriza nateggwe ali ku Focus TV. Thank you so much onyo okubeera ng'okikola onyo okubeera ng'ogyekuumiddeko olunaku olwaleero. Njagadde nsime into deep story eno ey'omugenzi Paul Kafeero. Abatagigoberedde bwe batagimanyi abagiguddemu obugwi njagala tufune obuvo n'obuddo naddala ku mannya gano asatu. Amannya omuli Kafeero yengaye, omuli Naganga, omuli ne Bisirikirwa. Amannya gano asatu gakwatagana ddi? Ani mutuufu ani mukyamu? Ani ali mu ddaame lya Kafeero? Ani oba eddaame lya Naganga ligamba ki? Omukulu ono bamuyita Ssaalongo Mugerwa ng'omu ku bawandiisi ab'ekika ky'Enkima. Omukulu Kafeero mwava oba mwasibuka. Ssaawa zino ebigenda maaso mu ggwanga mwenna mubimanyi era mubiwuliza naddala ku DNA ey'abaana ba Kafeero. Wabula eddaame ne Kalumanywera waava aviirdira ku famire zino ebbiri okwetema mu famire ya Kafeero n'eya kitaawe Naganga. Mu butuufu bwakyo kitaawe oba taata wa Kafeero mutuufu yaani? Omwami ono agenda kulambulula biki ebyali mu ddaame lya Naganga era ayogera ki ku Kafeero? Kwa bingi ebitambuzibwa ku mitimbagano ku social media nga biraga nti Kafeero si mutabani wa Naganga. Kyava ku ky'okwawukawana kwabwe bano ababiri bye tugenda kuba tubifuna. Obuna nkujjukiza nti gwe wenna ayagala story ya Kafeero engeri gye yayingira Kampala yatandika okusima oba okutandika obulamu bwe obw'okuyimba e Kampala wano, genda ku mukutu omulala baguyita Focus 256 obeere nga oweerolera oba ng'olaba ng'owulira ng'oyiga ebyo by'otayinza kuba ng'omanyi. Focus 256 extra kweri ku YouTube ebe kuyambako okumanya ko twakola episodes okuva ku ntandikwa mpaka ku nkubiro. Naku lwaleero katobe story eno ekituufu kiri ki? Ng'omukadde ono oba omukulu ono atulambulira story eno njijje ku mukutu ogumu naye nkakasa nti eri legit era eri authentic okulaba ng'ekuwa information gwe wanditaze okuba ng'omanya. Otherwise nze Ade Wilberforce Kumemyanja katobe story babiri nze naawe at the end of the day tujja batutegeera kiki ekituufu ekiri wakati wa Kafeero ne famire ya Naganga era ne baganda ba Kafeero abalala. Tova ku Focus TV katobe video. According to you omuwandiisi w'ekika kino nga ggwe Naŋŋanga yaani? Naŋŋanga okusookera ddala yali musajja Mukatuliki. Naŋŋanga ng'abeera ku kyalo Kiremba. Yazaalibwa taata we nga ye Nninda. Jjajjaawe ye Kawemba. Jjajjaawe Kawemba. Naŋŋanga ava mu luggya lwa Kawemba. Oluggya olwo lulina empya endala. Kafeero tabangako mwana wa Naŋŋanga. Abo balimbira ddala abakyogera bwe batyo. Mpozi ebikolebwa bino ebibaawo nga mwena bye mukola mu nsi bireetera abamu okuwaawo akaaganya akagamba nti ono baakoze kino ndowooza si mwana we. Mwenna kati nga abantu abali mu nsi abawuliriza mubeerako ebimu ebibanyiiza. Wekikunyiiza oyinza obutasalawo okugenda kuziika, oyinza okusalawo omwana n'otamuwa ku kibanja, oyinza okusalawo obutagenda kwa byalumbe, oyinza okusalawo ku mukolo gwonna obutagenda wa mwana oyo. Kaakati ekyo kireetera ddala abantu okulaga nti si mwana wo naye ng'ate ki olw'obusungu. Enjawukana ya taata wa Kafeero ne Kafeero nga mmwe abaaliwo evaawa eva ku ki? Etandika etya? Etandikira wa? Entandikwa eyo etandikira wano bweti. Naggawa nga bwe mbabuulidde ye teyazaala mwana. Yabeera n'omwana wa muganda we Nampeera. Nampeera eyo ddala nga omulabira ddala ogambira ddala nti mwana wa Naggawa. Nga bali ku luguudo lw'Ebugerere. Ku luguudo olwo lw'Ebugerere Naŋŋanga wamala otuyita Naggawa bw'atuyita tutegeeza nti omwana wa Kafeero Naggawa yagenda okumusikira. Ekiseera kyatuuka Naggawa oyo n'afa. Naggawa bw'afa
Nagaba bw'afa abakakiiko abaaliwo n'oyo omuwala ne bagamba Paulo Kafeero ng'azze nti ddala ekituufu senga we yagamba gy'oliziikibwa naye gy'agenda okukola ki okuziikibwa. Senga wa Kafeero yagamba Kafeero muddaame mu buwandiike mu bigambo. Waaliwo obuwandiike obwo bwe baleetako nga nzizeeyoko ku kyalo ekyo. Nagawa n'agamba Kafeero. Naye ate ffe yatugamba mu bigambo nga tulina omutaka wanzu n'akolawo n'obuwandiike obwo bwali ku kyamani ogwo sikyajjukira linnya. Kaakati bambi Kafeero n'akwata ekintu ekyo oba mu butanwa. Kati mu mbeera eyo yasitula omulambo gwa ssengaawe n'agutwala mu ttaka lye lyaguze eriweza acres 23 n'obutundutundu 7 e Masaba n'aziikayo ssengaawe. Kitaawe agenda okutuuka awo ng'asanga mutabani we omulambo agututte. N'agamba omwana ono nga muzibu, nze mwannyinaze nazaalibwa naye, nze omuntu gwe nazaalibwa naye ntwalira dda nti ate aba asingira ddala omwana gwe nkoze eki obuvunaanyizibwa gwe nzadde. Nanganga n'agaana okugenda okuziika. Bw'agaana okugenda okuziika, Paulo Kafeero n'aziika ssengaawe. Paulo Kafeero bw'aziika ssengaawe, okuva olwo Nanganga ne kimutabulira ddala n'ani ne mutabani we Paulo Kafeero. Kafeero wava ebweru n'avaayo ng'alwadde ng'awulira omubiri tegweyagala bulungi. Kaakati n'abeerawo akaseera katono n'agenda mu ddwaliro. Kati w'abeera mu ddwaliro n'akaaba ng'agamba nenjagala taata ajje, taata teyakola ki? Teyajja. Kaakati mu ekyo abataali mu kintu kino awo bafuna omwaganyo ogugamba nti si mwana we. Ffe ababirimu twabirabanga yaye tugamba Nanganga nti omwana musonyiwe oba waliwo ekikyamye. Ne bagendako n'omutaka wanzu okulaba nti baddiŋŋana emabegako nga tannalwala. Kaakati naawo waleeta omwaganyo ogwo okulaba nti tebatabaganye. Era ekiseera Nanganga yali alowooza nti bya lusaago omwana kamulumizza, ajja kutuuka ekiseera ng'ateredde yeetondera ani? Kitaawe. Bwe kityo Katonda teyaganyaawo kaseera ako. Kafeero n'akola ki? Kafeero n'afa. Kafeero bw'afa twasituka ne tugenda. Naye Nanganga muganda waffe teyakola ki? Teyajja mu kuziika. Ekyo nno ffenna abaliwo kyatwennyamiza. N'agamba nti ye ekintu ekyo yakitya nnyo okulaba nti omwana yamuyita n'atagenda mu ddwaliro. Ekyokubiri kiri kyali kikyamuluma nnyo ekyamwannyina. Bwe tutyo ffe twabeerawo ng'abakulu era omutaka wanzu endongo n'agiteeka mu ntaana. Naye embeera eyo gye twalimu naffe abamu n'okuziraga kwennyini abaali beetolodde omugenzi Paulo Kafeero nga tebatulabawo. Kankyogere bwe ntyo. Baani abatabalabawo? Ddala abaali ku lusegere lwa Paulo Kafeero nga abayimbi bapromota bano banywa naye mwenge. Mu butuufu si banywa abana abakinywa ekyo eky'omwenge. Abo sisobola kugamba nti bakiriko. Ekintu ekyo abaali bakyetolodde kyaliko abantu abaali ennyo ku lusegere lwa Paulo Kafeero ne batateekawo mwagaanyo ogwo bantu kubawa nnyo ng'abalala b'ekika. Wabula oluvannyuma twasobola omutaka n'agenda n'ayogerako naye nga era tetwafuna nnyo mirembe mu kiseera ekyo. Era we twamala omuziika twatuuzaawo k'olukiiko. Naye mukyo kantwala omukisa guno okwebaza bonna abaakola obuyambi, kubanga abantu bonna beesigge, abakulu abo bonna bajja gundi nga tannafa. Kati ekirala abantu baagala osooka otegeera omukulu Kafeero temunnamuziika afudde, akutuse. Bw'akutuka mwengamu abataka abakulu b'ekika mwasobola okwogerako ne taata, mwasobola okubeera nga mulina engeri gye mwogera ne taata ajje aziike ng'alina ensonga z'abawa eziri strong obutaziika n'omwana ono? Ensonga ezo twawuliziganya, naye ng'ensonga ezo era zeezo kubanga era twali tuzikola ki? Nga tuzimanyi. Era ffe abaali bazimanyi twamanya bumanya, kubanga wobeera n'abantu abakulu buli omu omanya nti ono mutondo wavu, ono afaanana bw'ati. Kati nganzo akulembera omuwandiisi w'olunyiriri luno manyi nnyo nti abantu abava mu lunyiriri olwo olwambidde bakisunguyira, babuyita busunguyira.
kwegamba abantu bali akantu katono kamuleetera okukola ki okuzimba ate okutali mu nnyiriri ndala obeera mukulembeze abantu obayiga buyizi nga twamuyiga embeera ze kaakati mu kiti ekyo twaliwo obukadde bw'ensimbi ne babuleetaawo naye twatuuka okuvaayo nga buli omu agayiyi bane abala bazze Kampala nabamu baga nti kakati tukoze tutya naffe katusenvule mpola mpola tugende gye tukola ki gye tugenda kati ebigambibwa nti omwana ono Kafeero kubanga saidi ye eringa endaga nti Kafeero yali mutabani we ebyaddala yali mutabani wa Naŋŋanga ebigambo ebyogerwa omukulu ono nga tannafa Naŋŋanga ayina bye yabagambako nti Kafeero oyo wadde mukuzizza naye si mwana wange oba mmwe mwakitwala butwazi engeri gye yakulira awo ne mutegeera nti mwana we kuba mukazi we agamba yamugamba nga yakimulumirizanga n'amugamba bisirikirwa baamugambanga bbaawe nti taata oyo yali ayagala nakunsiramula taata oyo si yanzaala bw'olumu yajjanga n'ewaka n'agamba muggalire siriiwo okitegeera ti teyali taata we kati ebintu ebyo byogerwa omukulu yali taata we nga mmwe abakulu b'ekika mukikkiriza omukulu yali taata we kituufu ddala tekiriiko naakuwakana kwonna Naŋŋanga yazaala Pawulo Kafeero era ne maama we yawasibwa era n'afumba waka abaana bonna batuzaalira tewaliwo okubuusabuusa kwonna naye nga yembaganye nti obuntonto obwo obujja ne busanga ab'emmeeme entono bwe batyo bwe bakiyita ne bakyogera bwe batyo naye nga mwana we yamuzaala n'akatundu kenja okwogerako lwaki Naŋŋanga yali ayagala nnyo okwawukanako n'abantu b'ekitundu yayagala nnyo okwawukanako n'ab'ekika yayagala nnyo okwawukanako n'abakyala mu mbeera eyo oba nako kaleetere eddala ng'ayawukana atya nga ayawukana mu ndowooza ayawukana mu buntu ng'ayawukana mu ssente ng'ayawukana nga soka otemetemu omusajja nga lwaki yali ayagala bbejjako ekintu kino kankyogere nga bwe kyali we nagenda ekibuye Makindye mu maka g'omugenzi Naŋŋanga n'aŋŋamba si bw'omuwandiisi ozzeeko wano nti ye ebintu bino bikulu nnyo naye bituuka ku buli omu naye nze ekyantuukako kyali ky'amaanyi nnyo twatuuka nga Baganda Ssekabaka Muteesa nga atukulembedde ku mulembe gw'obukulembeze wa Ben Kiwanuka ne Apollo Milton Obote we twatuuka nga bagenze oba Kololo Ssaabasajja we yajja yatambula nga atunula ku mukono guno guliko Ben atunula ku mukono guliko Obote yakolanga bw'ati nadde eno n'amaliriza nga akubye kwani ku Obote ne bagamba kwegamba ekiseera ekyo yakubayo Obote n'amanya nti amaze kaakati abantu bonna Ssaabasajja Kabaka ne bagenda bayingirira UPC ne Kabaka yekka bana ebyo mu nsonyiwe nkyogedde bwe nto kyekyaliwo Naŋŋanga bw'atyo bwe yantegeeza kaakati mu kyo Naŋŋanga n'agamba we yagende w'Obote teyaviirayo ddala omusaayi gwe gwonna ne guyingira UPC era afudde ng'akyagabana ssente eziva mu Uganda House eza UPC kati mu kiseera ekyo Naŋŋanga Ssekabaka batabuka n'Obote Naŋŋanga teyakyusa buufu kubanga yagamba Ssaabasajja yeyandaga ew'Obote ye teyavaayo mu butavaayo kyamuleetera nga Obote avuddeko abantu ne baagala okumutta we baagala okumutta Naŋŋanga bakyala be tebaamulabula Naŋŋanga baganda be tebaamulabula Naŋŋanga abaana be baali basumuseemuko akatono ennyo nabo teyafuna oba tebaafuna lujejemo lwonna ku bambi kumanya nti taata bagenda mulumba wabula omulaalo we n'amutegeeza nti bannange bateeseteese olukwe okujja okukola ki okumutta Naŋŋanga n'agamba oba bwe kityo nti ye n'abaako waddako ebbali era ekintu kyakolebwa Naŋŋanga n'awona Naŋŋanga n'adduka n'asalawo okuyingirira ebitundu by'ekibuga Kampala ne mwannyina Nagawa
Kakati mu mbeera eyo n'akyawa baganda be mu kika naddala ab'olunyiriri lwa Mbidde. Bw'atyo ne bakyala be n'abakyawa n'abaana bagenderako kubanga bagala kwagalira omwana naawe omwagala. Naye kati mu kiteekyo yali amaze okukyawa abakyala n'abaana nga bagenderako bwe batyo. Kati bw'atyo Naŋŋanga bw'agenda abaana yali awezaako era akugamba mu bigambo bye nti abaana omuganda tabala baana. Kaakati era ne mu kiraamo ekyo kyennina ku ssaawa zino era yakiteekamu mu bigambo ebyo azadde abaana bangi abawala n'abalenzi kiraamo ekyo bwe kigamba. Naye mu kyo akatono ennyo kesinza kulekayo abaana bonna ng'akakasiza dda nti Pawulo Kafeero we wabula omwana omu gwe yagamba atali Kafeero. Kati Ssaalongo ebintu bino tetujja kwogera biwogezi Eddaame weeriri kuba wano ndi ku kitebe saagala ate nti ate liri wagundi wano wootuuse watuufu nnyo kubanga ebintu byonna bisinga mbikola ki Eddaame lyani ly'omugenzi Naŋŋanga waayogerera nti Pawulo Kafeero mwana we si bwe kiri. Akatundu ako njakka batunuzaamu akagamba abaana tebabalwa wabula abalenzi n'abawala bonna mbalina. Kati wamala okawunzika bw'atyo n'agamba omwana omu yekka. Kati abaana bonna ekitegeeza bonna baba ba Kafeero. Manya baba Bannaŋŋanga. Ne Kafeero nga mwali kubanga mu baana bonna be yatugamba bonna yagamba abalenzi bonna baana babe n'abawala bonna baana babe wabula omulenzi omu ate ekyatumala enviri ku mutwe ng'omulenzi oyo ate amuwadde ebintu omuli nnyina ekisoga gw'agamba mu ddaame ng'ali amuwaatya ebintu ng'ate eddaame liba lya kabaka. Sooka tugende mpola. Oŋŋambye nti omwana ono mu ddaame agamba omwana si wuwe si bwe kiri. Kati ate mu ddaame mu kukola eddaame ery'obuwandiika agamba mu kiraamu nti mu kiraamu agamba nti omwana muwadde ku mugabo atali wuwe. Kakati awo omuntu gw'oyagala otegeerera nti oba mwaba akikwatamu. Nedda ssebo era ekiraamu nja kibalaga nkirina wano ku bbali. Kireete bino ebintu tetwagala byakugira. Tulina bataka ono mutaka Ssaabawandiisi w'ekika kino Ssaalongo byayogera abikakasa si bwe kiri Ssaalongo essebo byenjogera tebya bwino era tujja kugenda Ssaalongo atubulira abaana ba Kafeero bali bameka kuba wano ebintu weebiri. Kati eddaame ekiraamo ekyo kigamba kitya ekya Naŋŋanga? Ekiraamo kya Naŋŋanga kiikino kyendiko mu kiraba kiriko emiko egiwerera ddala. Kino kyekiraamo kya Naŋŋanga nga ategeeza lino lyeddaame lyange era yalyogera ddaame naye nga kiba kiraamo. Yakikola ennaku z'omwezi 22 ogw'omusanvu 28 nga nkoze ekiraamo kino nga ndi mulamu bulungi nga ntegeera bulungi siwaliriziddwa era sikakiddwa. N'ayongera n'ateekako omukono gwe. Kati omwana gw'ataazaala yamugabira ebintu byonna ebiri ekisoga nga yabikulembedde nga yabikulembedde ne maama we n'omwana omulenzi. Omwana omulenzi oyo kaakati omwana omulenzi kaakati ye Fred naye kale tuli ku leediyo n'amugamba Luyulu Fred yakulembedde ebintu by'ekisoga wamu n'omwana Ssegawa Vincent ng'ogasseko ne maama waabwe be babirinako obuyinza. Ebintu eby'emakindi yabigabira mukyala we n'abaana naye ng'omukyala yasinga obuyinza era mukyala we ye Nambajjwe Fatuma. Nambajjwe Fatuma eby'emakindi ebya Naŋŋanga taata wa Kafeero Fatuma yabirinako obuyinza. Era wano wansi n'agamba bwe babanga tebazimbye nju ya kalina maama waabwe wa ddembe okukola ebintu sente zivaamu okuzikola ye nga bw'ayagala kyawulira ku mwoyo gwe. We bali babazimbyemu enju ya kalina maama waabwe alibagabanya emizigo egyo
naye senga baliremwa ebintu maama waabwe yabirinako obuki byonna. Era wayogerera muddame muno agamba nti Kafeero omwana omugwa ajjamu Kafeero tamugjaako Kafeero mwana abaana balina kye yabawa. Abaana abalala kati ng'abaana ab'ekiremba ekiremba ne Namawundo ebyo yabiwa Ssekikubo Patrick wamu ne Nninda Alex abo yabawaawo. Kati ne baayo ate ettaka ly'Ekisoga eka 10 ezo nazo yagamba akakiiko ke kagendo zirabirira, yalondawo akakiiko. Muno yamenyamenya ebintu bingi. Naye nga nze kyenjagala nti Kafeero wawa akakasa muddame muno akakasa nti mwana we. Era mu kiraamo kye Kafeero talina we mwogererako nti si mwana we. Omu ate n'omu ono we twatulanga ekika amugomoddeko ebintu bino byonna. Ndowooza oba yaliko kiki naye ng'ate ekiraamo kirikkirya. Omusajja teyalina kye yaliko. Yali soba yali ategeera. Omwana twali mu nkiiko zino ze twatuulangamu nga tuteekateeka olumbe kubanga muyinza okugamba nti nze ebintu nabyekwasa bwekwasa. Naye tulina enkiiko ze twatuulangamu nga tuteekateeka olumbe lwa Naŋŋanga. Waliwo olukiiko lwalimu nga mwezi nga 5 Ogwokutaano 2012. Era amanya g'abaana gonna nagawandiikawo ne basayiningako. Omwana ono Fred Luyulu ansonyiwe yeeyama okuwa kilo 2 ebyaki ebyennyama nga twabya olumbe lwa Naŋŋanga. Kaakati kyanneewuunyisa nnyo okulaba ng'ate gwakoze eki ebintu abimuwadde ng'ate agamba nti takoze eki. Era ffe tumutwala nga mwana waffe kubanga tadda nga kutugamba nti walabika yateri muntu yajja n'agamba nti omwana oyo agamba nti wakika kiki kirala. Kati Ssaalongo ewa Naŋŋanga mbadde nsaba tukole ki tusooke tuveeyo abantu bamutegedde. Naŋŋanga taata wa Kafeero bamutegedde ekituufu kiri bano bakulu bakika bo bakakasa eddaame weeriri nga ligamba Kafeero mutabani wa Naŋŋanga. Bino si byaki bintu bituufu bya bwino si bya mpewo. Ono ayogera musajja wa Kabaka, Kabaka yamulonda. So kyetugendako Kafeero kyakumusimulayo wakiwuliddeko tonakiwulirako? Ekintu ekyo nakiwuliddeko era amasimu mangi ne gakubwa ne w'omutaka wanzu nankubira ne mugamba nti ye tutandikira wa. Naye neebaza abantu ba TV eno gye tuliko kubanga twasobodde okufuna ennamba zaabwe. Mutabani wange yazze wano Ssegawa n'akuba akatambi kali n'akakuba n'akakwata. Oluvannyuma lw'omutaka wanzu ogamba nti waayo owulira ensonga lwaki toziyingira? Ne mugamba muna ensonga naye gw'ozimbuulidde naye siina we ntandikira nsonga zino. Omwana yazze wano ne tukuba essimu ezo, essimu mukulu ono n'agikwata gwendi naye mwebaza Faruku n'akwata essimu bulungi nnyo n'agamba enkya ssaawa 2 nja kuba nkutuuseeko. Faruku kale mwebaza nnyo era akikoze. Kati njagala tutemeeteme ensonga. Omukulu w'olunyiriri gwe nja obbuuza kino ngenda mufuna atunnyonnyole obulombolombo bwe tuyitamu okuziikulayo omuntu. Naye kati gwe kyembadde njagala okutwalamu olumbe lwa Kafeero nga balwabya waliwo si bwe kiri? Nnyonnyola. Olumbe lwa Kafeero naliwo ng'omuwandiisi wa Wanzu nga Kalabalaba. Era muganda waffe Kabugo atulaawo Namuyenje yasumikwa olumbe olwo. Mu lumbe olwo lwalimu abantu abawererako ddala. Mu kutuula okwo nga omumanyi nti Abaganda batambuza olumbe. Mu kutambuza olumbe waliwo akaseera akaaliko taata wa Kafeero ne mukamwana ako kaleetamuuko akatundu ako kaleetamuuko obuzibu. Obuzibu obwo nti we twatandika mu kutambuza olumbe luba lukyatambuzibwa nga tuyite wa taata wa Kafeero Makindye Ekibuye. Twagenda ne tutuukira ddala Entebbe ekajjansi ku nju ya Pawulo Kafeero. Naye ng'olwo tutandika okuteesa twateeseza Masaaba ewa Kafeero gye yaziikibwa. Otuteeseza Masaaba eyo ne tugamba bannanti
kijja kuba kikyamu obutagendako mu maka ge Kajjansi. Twatambula ne tuyite wa muganda waffe, twamusangawo n'atuwa bulungi enkoko ne tuzirya, n'atwagaliza omukisa omulungi nga tugenda okuteesa. Bwe twatuukayo twasangayo mukulu Misa Kisemakula, waliwo n'omwami yali mukulu mu gavumenti oba yali Meja Kinove oba kale mu mbeera eyo kati mwerabiddemu. Ne tutula bulungi nnyo mu nju yaffe e Kajjansi, era omukyala yagibeerangamu mwana w'omuzungu naye yali yagenda bweru bawo era teyamuziikako, awo twateeseza. Kakati mu kuteesa okwo muteesa kwabya lumbe ngenda kujjawo bulungi awo. Kakati mu kiseera ekyo lwakuba wali mbuusewo n'enziraawo. Kakati mu kiseera ekyo twateesa tuba tukyateesa. Taata wa Paulo Kafeero n'afuna ekiwandiiko amawulire ago agagamba nti omukyala Bisirikirwa agenda kwewandiisa ng'ebulayo ennaku bbiri. Ng'ebulayo ennaku bbiri bamuwa obuyinza okwewandiisa ku bintu bya mutabani we. Ekyo nakyo kyongera okukakasiza ddala nti oli mwana waani wa Naŋŋanga. Yakwata ebiwandiiko ebyo n'agenda okwekubira endulu mu kkooti, era omusango yaguwuuta buva. Ani yaguwuuta? Naŋŋanga Umaru. Bisirikirwa talina buyinza kuba teyazaalira musajja, talina buyinza kuwandiisa bintu bya bbaawe Kafeero mu mannya ge. Si bwe kiri? Ng'alina obuyinza ye taata w'omugenzi, wadde nga maama w'omugenzi yali yakola ki? Taata we ebintu bino yali yabivaamu dda, olwedde yamuleka n'afa, teyaziika, tamulabirira, yamunyiigira. Kati essaawa zino Bisirikirwa abuuza mwali mwatabuka dda, kati essaawa zino oyingirawo ng'ani? Yali ayingirawo nga taata w'omwana. Ekyo kobe ng'okoze otya gw'omusaayi musaayi, kubanga nakakati ekikayanya abantu musaayi, era kyekyagala okusimuzaayo Kafeero musaayi. Kati we guba musaayi, olwo omusaayi gukulondoola yonna gy'oba okoze eki? Yeebaka kya bugazi n'alowooza ku mwana we n'abazzukulu be. Ebintu bya Kafeero oŋŋambye nti Naŋŋanga yawangula omusango ogwo. Ebintu bya Kafeero ani abirinako obuyinza? Byasigala mu Naŋŋanga, byasigala mwani? Kuba Bisirikirwa naye alinga mu kiseera ekyo kye mmanyi, omugenzi Naŋŋanga yeddiza obuyinza bw'ebintu bya Paulo Kafeero. Mu kiseera ekyo bye yasobola okukwatako, kubanga ebintu bya Paulo Kafeero abawuliriza byatabuka, byatwalibwa buli eyali alina ku kintu kya Kafeero. Ekyo kyo bwe kityo kubanga yali afunye ebintu bingi, waliwo n'ebimu byali byakava ebweru babyogerangako, naye buli engeri enkayana weebeerawo buli asanga yakola ki? Yatwala. Naye ninako ku biwandiiko bya Kafeero ebiraga eby'obugagga ebimu ku byo. Mbirina wano. Eby'obugagga ebiraga ebimu ku byo, naye nga bino ebya bbandi ebyakulabako ebyo sitole endala. Kati olumba olwo we tuvaayo afuna ekintu ekyo, omugenzi wamala okuwangula omusango gwo Naŋŋanga yagenda n'atandika okusaba olumbe ng'ayite wa mukama we Wanzu. Olumbe engeri gye lwalimu enkayana twalukkiriza ne tugamba olumbe kalwabizibwe, enkayana zino osanga zinaakendeera. Kaakati ne tuteekateeka olumbe nga tuluteekateeka ku kyalo kye bayita Masaaba, era olumbe ne tutuuka olunaku olwokuna ne bayita abaana babaalule, naye ng'abaana beekuluntaza, abakyala babataddemu. Wona ogendayo ebintu bituufu, ebintu si bituufu, kale nga bali abo bwe batyo. Kaakati okwekandagga ko tekugaana bintu kugenda mu maaso. Ensonga zagendera ddala mu maaso ku lunaku olwokutaano, era ne tuyita abaana abo abalabikako baali 13. Mu baana 13 bwagenda okukeera ku makya nga tulabawo abaana 8. Abaana 8 ogwo kubanga nga we tugamba nti munnange tojja kunonooza muntu akudduse, ogenda n'oyo gw'okola zeeki gw'olabako. Amaana ani adduka? Mpulira Dube yadduka. Era twagenda okumaliriza kubanga amawulire gaali galeetebwa nti Dube ye musika. Kwegamba ebigambo nga wewuli ebyo bigambo, naye tugenda okutuuka ku ssaawa eteekako omusika ng'abaana tulabawo 8. Eddaame lya Kafeero ligamba bitya ku baana? Eddaame ekiraamo kya Kafeero kye bagamba nti kiraamo, waliwo akawandiiko ke baatuwa naye nga kalabika Kafeero yali aweddemu amaanyi, ko nga nawe okatunuulira oga nti
tekalina bye kakola ki abakamukozesa ako mbutuufu nga kati akala era tetwakagenderako nga tekalina n'amakulu gakola ki kali awo kati nga kalina sisobola nakwogerera nga tekalina n'amakulu era nga kalaga nti omuntu ddala yali akooye alindirira ekiwandiiko ekituufu nekikola ki nga kebatuwa tekatuwa maanyi tekalina nekikategeeza ng'ate ennyimba etuzibeeramu kutambuza olumbe kufundikira n'olunaku olwokutaano olwo lwe lujjayo buli kimu kaakati oyo ataleeta kiwandiiko kyonna bagamba asirikanga busirisi ebbanga lyonna nga bayibuli bwekola ki ekiraamo ekyo kisazibwamu olukiiko olwo oluba lutudde kubanga temuyinza kukola kintu kikyamu era ebintu bya Kafeero we twamala okulaba nti biri bwe bityo nga ffe abaaliwo twateekako omusika ne tugamba ebintu bino bigende mu gavumenti yeneebigaba nga tulaba tebiteredde buki mubiteeka ewa administrator general ebintu ebyo ne tugamba nti kabigende taatawe amaze okusaba obuyinza obwa mutabani we kaakati ebyo ebintu ebigendera wa administrator general biba bikutte mu gavumenti kati lo baba babibanja oyo abasabye obuki obuyinza nga toyinza gwe kwetantala ate kugootanya mbadde mulabe bulungi okuva gye twatandikidde mpaka wano nkakasa nti gwe abadde alaba naffe oba badde bwetulaba babiri otegedde obutuufu obuvo n'obuddo obwa Prince Paul Job Kafeero ono the golden boy of Africa biki ebimukwatako biki ebiri ku bulamu bwe ye ne famire ya Naganga bali batya oba mu butuufu ki kyetuukawo okulaba nga baawukana oba okulaba nga bafunamu obutakkaanya byonna obiwulidde omwami Mugerwa Ssalongo ng'abitaputa nga bwe byali ate ekyenjagadde ekimu nti ebiye bya bwino buli kyayogera ayinako olupapula wekiri ekiwandiike so nkakasa nti byobadde obuusabuusa bibadde owulira ebya Nnende byavaayo n'akakasa ku mitimbagano ekituufu ndowooza tukitegedde ebya Bisirikirwa byayogera ne tubitegedde ebya mikwano gya Kafeero byogera tubitegedde byonna ebyaliwo we byali n'okutuuka we biri wano otherwise tulinze DNA ebiringa efuluma tumanye abaana ba Kafeero abatuufu era biki ebiyinza okubeera nga bigera mu maaso mu bulamu obwa bulijjo after here bamaze okuzaalukuka bamaze okuba omusaayi gukuwandudde oba gukusigazza kiki kinaba kiddirira awo nze naawe otherwise obadde mulungi okuva gye twatine paka nze ade Wilberforce Ssekirimu Muyanja ate nalaba oba ayagala okumanya obulamu bwa Kafeero wano ng'e Kampala nkusaba genda ku Focus 256 extra obeere ng'olaba episodes ezo ez'enjawulo okuva ku ntandikwaye ng'ayingira Kampala mpaka okumufuluma ate nga mugezi byonna gyebiri ku Focus 256 otherwise nze ade for now ku subscribinga ku Focus TV bingi